Bannayuganda wowe botazuukidde kibuuka y'abagamba nalubo teyazuukidde. TMO Online Television, its associates and affiliates may not be liable for views expressed on this show. Viewer discretion advised. Mbalamusizza nnyo mwena gye musinzira okubanga mulaba TMO Online Television. Yeze Saalongo Kanka Kapita mwebale nnyo okukola ebigasa omwaka 2022 sigenda kubamalira budde yadde. Omusajja gwe mulaba maaso awo erinnya lye Luyiba Babulomandem obudde bwadda ku bunnaabwo embeera n'emwononekera olunaku lwe yasalawo okuwaayiriza Bobi Wine nti yali amukulira mu kibinja ekyali kinyakulako abantu obusimu mu Kampala zilaputopu n'obusawo Ssaako ekibinja ekyali kyo ky'amasomero okwetoolola Uganda ng'ekikolwa kino yali akikola nga waliwo abanene abamusuubiza okumuwa miliyoni 7. Olunaku olwo okuva lwakeera Luyiba Babulomandem agamba nti yali muyimbi mukuukutivu era nga yasalawo okubanga ekikolwa ekyakikola nga waliwo omuyimbi ayitibwa DJ M.i.S.O gwe yasanga ku kalenda eyamuliiramu n'amugamba nti okusinziira nti nno oyagala okulakulanya music wo waayira buwaayizi Bobi Wine nkutwale wa Brian White bakuwe ssente ogaggawale okoleyo ne ku nnyimba terwali olwo ng'asaza ddiiru bamukkiriza munyonyo. Ekyasinza omuweesa omulimo bye bifaananyi by'olabaawo bye yalina ne Bobi Wine mu kiseera Bobi Wine we yayingira paalamenti ng'omubaka wa paalamenti. Kaakati Babulomandem mu bifaananyi ebyo by'olaba embeera yamwononekera kumala omwaka mulamba obulamu bwasooka kubanyumira. Kaakati bye ngenda okugamba sijja kubanga nkulwisa kuba y'emboozi y'olunaku olwaleero amutwalako mu wooteeri eyo yakuŋŋaanya akabinja ka banne 7 ne bakola akatambi nga bagamba nti bo babbi bannakinku naye bazze okukyuka akatambi kamufuukidde ekizibu mpaka kwagala kwejja mu budde ng'ennaku zino atambula n'obutwa. Kyasobola okukola nkimanyi nekyensobola okuyitamu era ndi ready nnaku 3 emabega mbadde ngenda kwetta n'obutwa bwange mbulina mpita nabwo in case of anything nze ndi willing okufa obutwa bwange mbulina era nga ndi willing okufa naye nga nwanira mazima naye ngenda kwetta olw'embeera ngenyize bangobye mu nnyumba sina wensula nengamba naye nkoze enki maama wange yali ankwatako afudde yakamala emyezi 4 wansi twakamuziika sina wenzirukira nti ngende nfuna obuyambi nendaba nga option eriwo yakufa. Akatambi akamufuukidde ekizibu kansooke nkabateereko ndyoke nsabule emboozi oba ndyoke mbateereko emboozi y'olunaku olwaleero mujja kwewuunya ebivugwa mu ggwanga lyammwe lyennyini mwe musula nga mufuluuta. Kale akatambi kano kaakolebwa mu kiseera kya Brian White Foundation era ng'osobola okukasanga ku mutimbagano gwabwe gwa YouTube. Babulomandem ng'agamba nti mubbe munyakuzi wa busimu era nga yali wa kugamba nti Bobi Wine yamukulira. Amannya agange mampita Luyiba Babulomandem nga ku street nali nkozesa erinnya lya Masanda nali mubbi. Olugendo lwange okutuuka wano ntandika ntya? Ntandikira Busoga gye banzaala kyalo Buseesa. Embeera egyetabukamu mukadde wange ne muzeeyi wange baawukana. Bwe baawukana fe abaana ne tusigala ttayo muzeeyi embeera ne mutabukako n'atandika okunywa omwenge nga takyasobola tulabirira. Abaana abasigadde ne bagenda ne maama nze ne nsigala ne muzeeyi. Embeera bwe yatabuka nengezaako nnyo okuba nti neenonyeza ekyokulya neenonyeza embeera okuba nti mbeerawo ng'omuntu. Embeera neekaluba nasookera mu kukimira abantu mazzi egaali neefa nenkivaako neetandika okwetikka emigugu kasooli biki ku byuma bino ebya kasooli nakyo nekigaana nendwala ekifuba nekimpisa bubi nnyo. Kati nina mukwano gwe abamuyita Zombi yajjako mu kyalo mu biseera by'ennaku enkulu nanzijjayo ne munnyonnyola embeera n'angamba ojja kujja e Kampala nenzijja e Kampala. Bwe natuuka e Kampala omulimu gwe natandikirako gwali gwa kutunda ddagala lya habo nga nakakolayo akaseera katono kampuni ne bagiggala. Bwe bagiggala nemba nga sirina kyakkola mu kyalo gye nvudde teri kyensobola kuddayo okukola kuba navaayo ng'embeera ngimanyi eno gye nzize wali byonoonese. Ekifo kye natuukiramu bakiyita Kisenyi amanyiwo mu Kisenyi. Naye sirina kyakkola ne nnyonnyola bakyali bange abaali awo nga bamanyi society gy'obeeramu ye ku Molding amize gye baali bakola gyali gya kubba kunyakula
Nentandika omuzoogo olw'embeera nga sirina kyakkola. Embeera nentandika mpolampola ne banjigiriza nga bantandisiza mu njaga n'ennyo enjaga. Kuva mu njaga ne batandika okumpa ebinyeebwa nga ngenda nga atunda ebinyeebwa ku street nga bwe nyakula obusimu, laptop, ebintu ebyenjawulo ebivaamu ssente mu jjaamu. Lunaku lumu twalina mukulu waffe yali atukulira. Yatuukako ewa Mr. Brian nga awulidde omulanga nga Brian yeetaaga abantu abali mu mbeera gye tulimu. Mr. Brian White mukama waffe najja n'atugamba ebintu bye tukola bino tusobola obbivaamu kuba tufunyeewo omuntu asobola otuyamba. Kuba bye tukola tetubikola nti kitone kiri awo kigenda tuyamba obulamu bwaffe bwonna. Bitusuula mu katyabaga ne tumuwuliriza ne twesitula ne tujja wa Mr. Brian. Bwe twatuuka wa Mr. Brian abamu twalina endowooza nti engeri gy'atuyita agenda tuweerawo ssente tugende tukole ebyo tukola. Bino binsusseeko saba weetangire n'akatangawuuzi. Mboozi mpanvu nnyo erimu okubonyaabonyezebwa, erimu okufa, erimu okukwekebwa, erimu abasajja bano okubonyaabonya abantu. Tuli mu buwambe kakawakawamu banna banda yanna kalama biranga kivuga biwobe. Amannya mwegali abaabalambulangako ebyabasuubizibwa n'ebyabakolebwa. Abaana bano abaali ku ludda lwa Bobi Wine baba baterese okubakozesa ensonga ez'enjawulo ezaalimu okuwaayira Robert Kyagulanyi Ssentamu okusinziira ku bigambo. Ojja kujja n'ebifaananyi ebyo ebya Bobi Wine. Ojja kujja n'ebifaananyi ebyo ebya Bobi Wine. Ngompulira bulungi. Ojja kujja n'ebifaananyi ebyo bw'otuukayo wali obadde mubbi. Era yogera nti obadde mubbi onyakula ne bakamabo oboogere. Kambuuze. Yes. Wali mubbi? Saali mubbi. Anti olwangamba stand. Stand kitegeeza akabadi. Akabadi. Ogenda kuteekawo akabadi. Yes. Ojje ng'ogamba wali mubbi. Ali mubbi. Otwalire Brian White. Ebifaananyi byo ng'oli ne Bobi. Yes. Awo nkutegedde bulungi. Era nga aŋŋambye bakamaabo be yali aga nti olage ne bakamaabo. Yes. Wali wakulaga yaani? Bobi Wine. Wali wakulagayo Bobi Wine. Yatukozesa. Wali wakulagayo Bobi Wine. Yatukozesa. Ebyo nambijje mu mboozi eno temugaa nti ze mbyogera. Ze ndi muweereza naawe bw'olijja n'ombuulira ebibyo ndibibuulira abantu. Kantandike n'akayimba ka Babylomande mukano ke yali akubye nga musajja yeetundira obugatto bwe obusente n'abujjamu n'agenda mu studio n'akuba dancehall. M.i.S.O ne banne gye bamusanga omuyingiza mu ddiiru. Katusooke tuwulizeeko akayimba katono tugende butereevu mu puroguraamu y'olunaku olwaleero. Babylomande Team Clear Shot Statement in Ejizimbe Pirate Beats Ejikumbulezi Ayecho Ejikumbulezi Ejikumbulezi Woy Rondo Ejikumbulezi Ejikumbulezi Ayecho Ejikumbulezi Ejikumbulezi Woy Rondo Ejikumbulezi I we no give a damn, we no give a fuck. And the was that people them attack. To the Bobby, and the way I go rock. Bigger producer on this track. Bali bako bambo no kwemba chikusobola ino talanta mungu yangabula. Kenje zwelendi jaba sandabula. Nabakopenga mwita na kubasimula. Raga muruso gandi jaba sensebula. Moto mukulu musila monoyo eya kutula. Chema wika twita chisandukula. Chache nufo twita chifunde chibulezi. Ayecho Ejikumbulezi. Nga nsaba okulula ekitundu kino nyogera okubajjukizaako nti kampuni eyitibwa Juba Royal Travel. Juba Royal Travel ye kampuni ekuteekerateekera travel documents n'osobola okutambula okuva mu ggwanga lino ogenda mu ggwanga eddala. Si kampuni etwala bantu bweru, kampuni eteekateeka mpapula oba giyita processing travel documents esobola okukufunira work permit mu South Sudan ne wano mu ggwanga Uganda. Abali South Sudan nga mwagala kolera Uganda bakuteekerateekera honeymoon ate yo bagikolako yonna
okuva lw'obagambye mu nsi yonna gye wali agadde okolera honeymoon mwabagenda okumala obufumbo ate era bakuhandolingira emigugu gyo singa be babeera mu nteekateeka z'okutambuza n'okuteekerateekera ebiwandiiko. Juba Rail Travel ojja basanga ku Pakore Building opposite Watoto Church oba opposite Senana Supermarket ate South Sudan ojja basanga Crown Hotel opposite reception. Nkugamba nti bw'oba onaakulaakulana okudda ku Ddala Ddala kozesa Stone Roofing and Construction Company, kampuni y'abazimbi abasikawutu abatabba material ate abatereeza omulimo. Abasikawutu bano bavubuka abalina amaanyi bakulirwa Nkooyoyo Elisa Kiwana ate basangibwa Nansana ku kisaawe kya Municipal Council oba ku namba z'amasimu z'osobola okukoppako wano. Bayiiya nnyo tebazimba ku ttaka lye batakebedde balinayo ne basobola okukuguza. Ekirala ekyenjawulo nti ate ng'oggyeko ekya Stone Roofing and Construction Company balina hardware gy'osobola okugulawo akawunti n'osasula ebinaazimba mpola mpola lw'oli biweza n'otandika okuzimba hardware ebeera ready okusupplyinga byonna biwagula mu kibanja mpola. Asinga Stone Roofing sinamufuna bwe namufuna ya kumubabuulira. Bakubiriza mwenno gende wa Jjajja Jjumba Lubowa aligaweesaayo mukono mu kirowooza eri oyo yenna yamenyeka egumba Ssaako n'abaanuuka ebinywa abakyala abaasooka nga muzaala abazzaawo nga tofunye bulumi bwonna. Alina ekitone ekizaaliranwa mwasobola okujjanjabira nga tofunye bulumi bwonna. Gendayo oba mukubire ku namba z'amasimu ago. Kyewuunyisa agaba n'ebitanda eri abo bonna abalwadde abatasobola kutambula mpaka lw'onaawona. Genda bugenzi mukono mu kirowooza oba tuuka ku Bishop Stage mukono obuuze wa Jjajja Jjumba ogenda ofuna obujjanjabi. Katandike program y'olunaku olwaleero. Gamba munnagambe munne nti mujje muwulire ekiri mu ggwanga lyammwe. Tubalamusizza nnyo buli omu gimusi gy'asinziira kubanga mutulaba. Mwebale nnyo okutuwagira. Situjja babuuzaako kuba ensonga ya lwaleero si ensonga za bulijjo ke tubabuuzizaako kamala twagala kuddukira ddala ku nsonga. Tulina omwami gwe mulaba eri eno emabega waliyo production ereese VDN. Tulina ebizibu bingi nnyo olunaku olwaleero. Nsaba buli omu agambe munne nti tega amatwi owulirize ate ensonga gikwate mu ngeri ya kisajja kikulu. Njagala musooke muwulirize VDN ogiraba okuva gyetandikidde mpaka gy'enaasembera tusalire wamu amagezi. Ssebo tusanyusa okulaba. Ssebo. Amanya n'eddoboozi bampita Luyiba Bablo Mandem. Kansinzira Busoga gye nva gye banzaala. Busoga bakuzaala kitundu ki? Buseesa. Mu Bugweri district. Yes. Gye wakulira gye wasomera? Gye nasomera era nga gye nakulira. Era nga nasomera ku Buseesa Nursery. Nenvaawo nengenda ku Buseesa Mixed and Boarding Primary School. Nenvaawo nenzija kuyiganga Dynamic. SS nemala senior 4. Yes, bwerange misomo gyange gyakoma mu senior 4. Wakoma misomo wamala senior 4 wazamala. Amala senior 4, senior 5 sente ne zibula. Ne senior 4 najewerera. Sente bwe zabula sigenda senior 5 nentandika okuzogana n'ensi. Mpulira. Wali tonava ku sente kubula. Yes, ani yali akuteekamu akasente? Okusoma. Yali mukadde wange maama. Ate taata yaliwa. Taata ye mbadde saagala kumwogerako nnyo olw'ensonga embeera ze. Sibe bano bataata abafaayo eri abaana olw'embeera ya finance. Tezaavaayo nnyo kuyamba baana. Bakuzaala wekka? Baatuzaala abaana 5. Yesebo. Mwenna okusoma kwali kutya? Ensoma yaffe era ffenna twakoma mu senior 4 buli amalanga senior 4 ng'ezeyongerayo zibula nga bakwata ku mulala omutaate bagamba nono katumusomosa amale senior 4 ayige okweyogerako n'oluzungu kuba senior 4 kuba kweyogerako. Yes. Kuba kufuna basic ebitandikirwako. Yes. Embeera eno ey'obulamu bwa bulijjo ng'oggyeko ebyokusoma yo yabayisanga etya? Embeera ya bulijjo teyali nnungi okutwaliza awamu kuba abo natuuka mu senior 2 mukadde wange akasente kaba katonotono. Nensalawo nange otandika okweyanga omuntu. Nentandika okukimira abantu amazzi ku kyalo. Nga mwensijja akasente akagula ebitabo. Mukadde wange n'ayongerezaako, mukadde wange maama okunyongerayo. Olina abakujjukira nti wabakimira ku mazzi? Mbalina ne ku kyuma gye nakolanga Mr. Nase Buseesa njulira bulungi. Mukyala Anet omusawo w'amaanyi era buli omu amumanyi e Bugweri. Namukimiranga amazzi n'okumulimiranga mulimira ku kyala awo. Nga mbeera onoonya buweebezaawo n'okumalako senior 4. Ne baganda bo mukule ku bitabo. Yes. Embeera eyo ngitegedde.
kakati Yes, sir. olwomaze senior 4 Yes, sir. otandise ensi eno okwagala ogikwata mu ngeri ya kisajja kito kuba wali muto Yes. mu ngeri y'ekisajja ekikulu naye kati kambuuze Yes. otandika atya okutambula ojje Kampala? Okujja e Kampala Mm. najjira ku mukwano gwange Mhm. bamuyita Zombi. Mm. Zombi yalina kaaluumu Mm. mu Kisenyi Mm. nga gy'asula. Zombi nga linnya lye Zombi lye linnya lye kuva mu kyalo yalina amannyo nga galinga ag'empirika. So abantu bamukazaako Zombi amannyo ge nga mawagufu. Yes. So namukwano gwange mulala bamuyita Saadi ng'akola mu Buzira Herbal Company e Kasubi. Bwe namukubirako essimu ne mugamba naye mu kyalo embeera ekalubye tukoze tutya nanga maze nno omulimu naye sina wakola ki wakusuza. Okukubira Zombi n'agamba nze naawe okusuza ojja kuviiranga wano mu Kisenyi ogende e Kasubi okolera ne mu Buzire ya Dr. Saalongo Mokisa akimanyi bulungi nakola kewuwe e Kasubi. Kati Zombi akuwadde w'okusula. Yes. Oliye kyaliwo akufunidde omulimu. Yes. Ababuzira abo si be batambuza eddagala. Beebo bennyini. Waliwo bwenda ababeera mu Costa. Webali nnyo mu t-shirt za green. Mu t-shirt za green nga batunda eddagala ly'amannyo biki ebyo erya habo. Yes. Wajja n'otandika okukolayo. Yes. Kati embeera eyo kiki wali osuubira ng'okola mu mirimu egyo? Ekyandeetera okukola nsobole nange okubaako bwe neetandika kuba namanya nti gye nvudde mu kyalo embeera si ya mulembe. Nange nzija e Kampala neenoonye ntandika okunoonya embeera mbeeko bwe neezimba mu bulamu. Ffenna tuva nze ne yava e Masaka gwe wasala Kiira nze nasala Lwera. Ffenna tuggwera wano buli omu ng'alina kyakola ki kyagoba kubako n'ebigendero. Awo nno nkutegedde bulungi. Kati otandiikiriza mu Buzire eyo. Yes. Mwavaamu akasente? Buzire eyo yavaamuko kasente akatonotono. Nensobola nange opangisa ewange nenva ewa Zombi nempangisaayo karuumu kange emakindi nga bwe kiri nti kuva buto neegomba okuyimba era njagala nnyo okuyimba era mmanyi okuwandiika ennyimba nempangisa emakindi whereby ng'emakindi nsobola okwakisesinga studios ezisinga era mukwano gwange bamuyita Pirate Beats nansembeza nemba nga ntandika okubeera ku studio awe wuwe bwe twavanga nga ngendako kalenda bwetyo ng'olunnyuka ngendako kalenda bwe nava mu Buzire okudda emakindi nensalawo okukyusa omulimu nga nfunyemu kakapita akatonotono nange nentandika okutunda engatto awo ekibuye ku katale. Yes. Wava mu Buzira ofunyeyo akasente mukoze nogaa kanve wa Zombi ngende ewange kuba kati omusajja aba akuze oba olina okwesuza. Bwe kivaawo ekyo nogaa kati kakapita akasigadde kansuubule engatto nga nsuubula kaguje. Zije kaguje ku makya nensuubula engatto zange. Kaguje eyo wali wansi ng'ekatwe wali wansi awo era natambuzangawo bigere kuba kumpi nenzija nensuubula engatto zange nengenda waka nenzoozaako bulungi kuba ziba za mu kikadde nenzoozaako nenziteekamu obucupa bulungi akawunga essaawa 12 aba City Council baba bannyuse kati olwo nga ffe tugenda twalawo ekibuye wali ku Total kati ku makya eziba zisigaddewo nga nogenda ekibuye mu katale ngenda nenzaalawo ku makya awo ssaawa 10 ez'ekiro paka ssaawa 1:30 olwo mba amaze okukola emisana mbeera mu kusuubula na kuzitereezaako. Mazima. Yes. Kakati awo nkutegedde bulungi ekirooto kyo okiggyeyo bulungi okufunamu kasente. Mu ngatto omwo mwalimu sente? Mu ngatto mwalimu akasente nasobola okwegulira ku bintu eby'omu nnyumba nasobola okukolayo ku luyimba era nga sente ziva mu ngatto. Pirate Beats anjulira nagenda nakolera oluyimba bayita kigumbulizi lulungi nnyo. Yesebo. Kati esente zino zojje mu ngatto oziza mu kuyimba ekirooto kyo kyali ki? Ekirooto kyange njagala nange kukikuba era ntandise okunoonya emikwano olwo ntandise okunoonya ebifo abayimbi bano abamanyiseeko gye babeera ntandika ogendako kalenda gye nasangira mukwano gwange King Michael. Olwo ati abantu mbaleese bonna kanti ndiggwa nga mbavuga bakutegeere gwani. Ekyokubiri mbategeeze obulamu bwewakola ki mu ddakiika zino ze tusoose 5 obalaze ki kyoli obalaze ki kye wali oyagala okuba obalaze nekyewakolako okubeera ekyo. Omusajja gwe mulaba mu maaso awo yayagala obulamu obulungi era yali atandise obukolerera ne gye yava yali anyigirizibwa yonna yonna avuddeyo yeegombye okuyimba alikodinzeko ne ku luyimba. Buli muyimbi omuto aba yali agadde amiitinge ku muyimbi eyakikuba oba ku muyimbi eyalinnya eddaala eri abazeeyi bange abali ku vidiyo eno amuyambeko amubuulire yakikola atya. Kati tutuuse ku Ddala ng'osisinkanye
King Michael. Yes. King Michael bw'omusinkana kyali kitya? King Michael bwe musinkana namusinkana kalenda ne mutuukira ne mugamba muganda wange wakikuba tukuze tukuwulira naye nange naleetaazo kikuba because nange nyimba dancehall King gwakuba kama nange nkuba dancehall mukuba mu lusoga era mwekakasa kuba kuva buto mpandiika agamba kyekina mutawana nja kuwa amagezi butya bwe bayimba na butya bw'oyinza okikuba wabula mu kuyimba mulimu ze bayita stunts oba okitegeera ne tutandikawo okufuuka ab'omukwano bwe nali mulaga account yange ya Facebook ne mulaga nagamba okuyimba olina okubeera ne account kosobola social media accounts osobola otambuza okuba nti ofuna abantu ab'enjawulo kuba kati kyava ku kyokuba nti operforminga n'ofuna ssente naye waliwo ne social media bwe namulagaamu n'alaba ebifaananyi nga ndi ne Bobi Wine mu kalulu k'ekyaddondo twali tukola zi charity so n'agamba kati wano kendabye ebifaananyi bino waliwo ekiriwo ninawo kaddiiro kamangu mangu ejja kukakola ejja kubeera nga stunt naye ate ejja kukolera mu kuyimba mulimu ze bayita stunts kijja kukosaamu katonotono naye kijja kuyamba olw'ensonga ojja kufunamu akasente osobola okukola vidiyo ennungi ku luyimba lwo ngenda kusinkanya omusajja omu genda mpola ntandika okufuna oyagala kuba bulungi sinkanya omuyimbi Mike eyalina Ddala akugambye nti Facebook ne social media bipromotinga nnyo omuyimbi ne mubamu bu stunt kakati bwe yakulaba ng'olina ebifaananyi ne Bobi Wine nga tukola zi charity kalulu k'ekyaddondo ebiseera ak'obwemupi kuba nali mu nkambi ya Bobi Wine ebiseera nga tukola akalulu onayagala nnyo abayimbi era nga neetanira nnyo abayimbi ne Bobi gye namusinka naye tukola nga zi charity nga njagala nange kikuba yesebo okwataganye ne Bobi wano ono bw'amaze okulaba apikinze interest kakati waliwo stand gye njagala tukube ewe najja kuvaamu kasente osobole okukikuba naawe ofune ennyimba endala nkutegedde bulungi olwo akulaze ekinaabaawo mbuulira sooka kuŋŋamba nti olunaku lujja kuba lwakuna nkwetaaga emunyonyo mu kifo ne bwekiti naye omukulu bamuyita Brand White naye ojja kugendanga omubbi omunyakuzi w'oku street ojja kujja n'ebifaananyi ebyo ebya Bobi Wine oba ompulira bulungi ojja kujja n'ebifaananyi ebyo bw'otuukayo wali obadde mubbi era yogera nti obadde mubbi onyakula ne bakama bo oboogere kambuuze wali mubbi saali mubbi anti olwo aŋŋamba stunt kitegeeza akabadi ogenda kuteekawo akabadi ojje ng'ogamba wali mubbi otwalire Brand White ebifaananyi byo ng'oli ne Bobi awo nkutegedde bulungi era nga aŋŋambye bakama abo be yali aga nti olage ne bakama abo wali wakulaga yaani Bobi Wine wali wakulagayo Bobi Wine yatukozesa mpulira bulungi nnyo era nga bo balina ensonga zaabwe ziri political zesayagala genda mukuba yagamba gwe olukola ogugwo bw'ovaayo n'otulula mu kamera n'oyogera ebyo yogera mbadde mubbi mbadde nkola bwe nti diiru eriwo ojja kufuna miliyoni 7 nze njagalako 20% ke kakadde kamu mu emitwalo ameka ana ku miliyoni 7 mpulira nemugamba tekina mutawaana nenda abanga mba mpitawo njakolayo naye ka video akalungi kateeke ku TV bweri stunt njagizanya nemugamba temulimu ku byakufa temulimu kinagamba temuli gwe just olwogera olumali luddawa kalenda musinkanye kalenda olamaze omulaga account yange nangamba ku Lwokuna olina okujja eri wabula tojja wekka stunt eno okuginyikiza obulungi wetaagayo abavubuka abalala mulage nti mbadde kibinja nenkoona ku muganda wange Abani nenkoona ku netusoloza akabinja k'abantu 7 era twatuukayo bulungi wali omukulu ng'akoze press conference netuuka tubagamba tubadde babbi by then baatugamba tetusooka kwogera ku mukulu ono bo nga balina time gye bajja omukozesa so tugambe bugambi tubadde babbi badde tukola ne bwe tuti ne batuwa bagiyita script ugenda kwogera bwe muti ono omukulu wamaze kimuliramu akiguze ne batuvuga ne batwala ku kifo bakiyita Hearts In emuziga ne tubeera awo
tumaze okukola press conference. Yes. Mumaze okugamba nti muli babbi. Era ne bakasuku baaliwo olwo olunaku bani TV ez'enjawulo zaaliwo. Banalabanga zirebo TV, Smile, Spark, ez'enjawulo zaaliwo. Era kwolwo olunaku ababbi bajja bangi abava ba Amawulire, Lipanda, abaaki. Naye nga target ffe ngaffe twali ku special mission. Era bwe weetegereza ffe be bajjamu. Bali ababbi abatuufu baabawerawo obusente obutonotono ne babajjamu. Ffe nga tulina mission eyaffe ey'enjawulo. Gye mwajja ku King Mike. Yes. Kati kankubuuze. Yes. Script eno ya tuli babbi. Yes. Gye mwalina okuba. Yes. Biki ennyo bye mwalina okuteekamu nti muli babbi mubba ki mukola ki? Tubadde tunyakula ku street. Waliwo muganda wange Kibunomi yagamba yali ayokya amasomero kugamba ekintu nga kikanga. Kitegeera. Tubadde tunyakula, tubadde tubba amasimu, tubba zi laptop, tukola ebintu eby'enjawulo ebiteeka Kampala ku bunkenke. Era ffe babbi abali emabega okutigomya Kampala. Ne tukikuba naye nga babbi bali abalala abatali ku group yammwe bajja bangi kwolwo. Era ebifaananyi gye biri ne TV zenjulira olunaku bajja bangi. Era bo abasinga ne babajjamu bebawange miliyoni, bebawange emitwalo 5 bo ne babajjamu. Naye nga ffe tuli special mission. Era weetegereza ffe baatujjamu abaana 7 mu 7 Yes. abaali bajjidde ku kiri. Yes, ku olwo bamaze okubajjamu. Olw'ensonga nina ebifaananyi biri eby'omukulu balina mission yaabwe. Naye nga ffe ekigendera kya kutuwa miliyoni 7 tukole ki? Mugende mukole ebyaffe. Ekyo kyali kya video. Yes. Tukimaliriza. Baba tutte ebuziga olwo. Batutte ebuziga hearts in. Tubaddeyo emyezi 3 batugyeko amasimu. Teri byamasimu akafo kaali kalungi. Keera ku makya emmere eva ku Hearts in kifo ki? Hearts in eri awo buziga. Hoteri? Kalinga ka guest house. Yes, kalinga ka guest ka in. Hearts in ka in. Tuli awo ne batupangisiza nga tubeera awo. Emmere eva ku Autospa emunyonyo ne bagivuga. Abafudde delivery ne bagireeta awo. Omukulu ng'amanyi okujja n'atuceekingako. Tuli mu mbeera ki? Twaliwo emyezi 3. Mu January ng'ennaku z'omwezi 13 mwaka gwa 2019 batukima ekiro. Drone yatukima n'etuvuga n'etutwala e Busunju Kikandwa akafo ekyalo bakiyita Kimanya. Twali tetukimanyi baba batuvuga kiro tulaba tugenda mu kyalo. Era twakubanga olwali moto tugamba gye batutwala katukola olwali awo tugamba ne tetumanyiyo tuzanye Longotani. Tuli mu Longotani nga twekuba olwali bwetyo ne driver ayo mwitaddeewo ne batutuusa twagenda tutuuka nga tulaba amaka malungi. Teri masannyalaze naye nga amaka ganyirira. Galiko generator, galiko sola nga wanyirira. Ne batuyingiza munda. Twali tuli awo ssaawa nga 5 n'ekitundu omukulu n'avaayo munda. Gasinya mukama waffe. Omukulu otegeeza ani? Brian White. N'avaayo munda n'agamba mugamba mutya kaffe gye tuli n'atubuuzaako awo. N'agamba eno gye muzze bano wendi mu kuzimba rehabilitation center. Era twagenda okeera ku makya nga bali mu kusenda, tractor zaaliwo nga zisenda. Bagenda zimbawo rehabilitation center, baleese zi tenti. Bagenda kuteekawo bajja abaana e Kampala ababbi. Baba rehabilitating eyo baba skilling. Then babazze mu nsi. Era naffe kyatugamba njagala mubeere wano nga ba pioneer. Tuleete bali abalala babeere wano mu nkambi. Kakati mmwe tekyali Rio. Kuba mwali muzanya start za Michael ne banne. Yes. Kakati ate lwaki babatwala bali rehabilitating? Anti onaffe kye twebuuza. Era nga batugamba kati wano mugenda kumalawo mwaka mulamba. Ekibamazaawo mwaka mulamba tulage ensi. Nti guno omwaka omulamba gumumaze. Mubadde muli mu process ekyuka. Mwaka mulamba mugenda kubeera eno 2019 yenna. 2020 mu January tubasiibule tubawe sente zammwe. Mugende mutandika obulamu. Kati olwo muvudde kalenda mumanyi mugenda munyonyo kuzanya stand. Kumewo n'obukadde 7. Baba tutte ebuziga. Muwangaliddeyo emyezi 3. Bali babalabirira bulungi. Batulabirira bulungi awo tuli ebuziga awo buli kimu kijja. Akasente katambula bulungi mu byammwe byakulya biki? N'akafo ka mulemba akazi onaabako ku kookyo nyege pesa ne kajja ate tubimanyidde gamba katugira tupowa mukulu akole ku nsonga zaffe. Kati wayiseewo ebbanga drone ebatutte. Tututte twala drone yene eyali agivuga yalabalabikira ati yalinga musirikale. Twali tumumanyi era nga amanyi okujjawo bamuyitaddeewo yali akola wa brand abasinga bamuyitaddeewo. Yes. Tegedde bulungi. Mutuuseeyo abagambye mugenda kubeera ba pioneer. Ba rehabilitation center. Era bagenda baskiringa okumala omwaka mulamba. Kutegedde bulungi. Okuskiringa kwatandika. Okuskiringa kwebya ddala tekwaliyo.
ng'ogyeko ekyobutatandika bannamawulire nako tekwaliyo bakikola kulaga bannamawulire ekigenda okubeera eri n'abannamawulire olwavaawo bwe bati ne bagenda omukulu yaliwo ennaku 3 n'agamba ngenze Kampala mugenda malano omwaka mulamba mu January 2020 nja kubajjayo mbaddiza ensi awene sente zammwe ne tubeerayo ne batuzimbira tenti awo nnene mu lujja nga twesulira omwo enfaliso ne bagiteekamu nga tusulawo mu tenti era lumu enkuba yatonnya n'ekuba tenti eyo nga tumaze emyezi nga 7 tenti ne bagikuba n'egikubera twali tugenda na kufiiramu n'eyulika ne batuzza mu buruumu manju aburuumu buli busatu ne tudda mu burooms ne tumalako omwaka ne guggwako gwe baali batugambye mu January ne tulabanga omukulu tanyega ne tuyingira February bwe mwali eyo nga mulindirira omwaka gugweko waliwo activity yali egenda mu maaso yonna tewali mwakeeranga kukola ki keera ku makya era nga omukulu omukubira essimu agamba mmwe mubeere awo nze nabateekaawo ogwammwe gwaggwa mulinde omwaka gugweko nze ebiddako nze abimanyi gamba ate omukulu yagambye tunakola ki era nga manyi okujja ne batukeberako n'ebifaananyi ebirala mbina ba King M.i.S.O ba Gravity ba Big Eye bajjanga ne batukeberako eyo bulungi nnyo bulungi kaakati omwaka guweddeko January atuuse omukulu taseguka teyenyenya tutuuka mu February twesulamu akambaaya yatugamba mumanyi ekiriwo tugende e Kampala twalinawo obukoko nga mumanyi nti twafunako omutwalo omukulu bw'abazze oba mukyalayo bw'abazze abawayo omutwalo nga mumanyi nti oli mu kyalo onoonya akantu kebukosaako nga tulinawo obukokokoko ne tutunda obukoko obwo ne tukwatayo n'enkoko endala 2 gamba tuzitwalire omukulu mwebaze tukuuma tuwena akasente kaffe tukole tutya tugende ne tukwata enko zaffe nezika mu box ne twepakira ne tuva ebusunju paka Buziga ew'omukulu bwe twatuuka ku gate twaliwo eddakiika nga 5 nga tulaba kamera y'oku mulyango y'oku gate etambula tumanya nti kati omukulu akola ki atulaba twali tuli awo nga baggulawo gate tuyingira munda okutuuka munda omukulu nga mukambwe muzze kukola ki wano mutambudde mutya okutuuka wano mukimanyi nti muli babbi muyise mu Kampala kamera z'ekibuga zibakutte mutuuse mutya wano era ani abagambye okuvaayo wansi yagamba abasirikale obeetooloole agezaako okutoloka mukole kye mwagala yalina abasirikale sijja boogera kika kyabwe naye nga yalina abasirikale babamanyi kika ne batwetoolaawo n'aleeta kibooko yatukuba kibooko naddala nze jjukira nze nali nkulira bali era nga mpita komanda omulamba bakwata batya speed yayaganya akagambo ako speed bakwata batya speed ne bakujja ebusunju bano bookulira naye tubagezaako ku communicatinga byempuliziganya tebikyayitamu atukwasaganya ddeo gwe watuwa atukubaganya ate nga ebbanga lye watugamba ery'omwaka likoze eki liweddeko kwe kusalawo tujje munnaffe mu mutima omulungi si mu mutima omubi n'agamba kati mbaleezi nga muzzeeyo ebusunju kati ngenda gamba nti abantu muddeyo ebusunju mubeeko ekintu kye mukola ekyenjawulo kye ngenda okulaga abantu nti mukyuse mugende mulime nga batuteeka mu tundura motoka y'etundura nga batuvuga paka busunju zup bateekawo omusirikale agezaako okuleeta embeera yonna okubira essimu nja bagamba ekiddako olwo tutandise fiya luli badde batukwata mu mbeera nga tumanyi nti bya bulijjo mulinga abasiru bali abo abakuumi bagaya abantu tebannabuuka so kati olwo batuteekako gali amaanyi amakambwe 10 mulina okuba nga mufulumye enkumbi baleeta mpya buli kimu nga kipya nugamba tukoze tutya tutoloke nugamba naye nedda okulima season tetwala banka tubadde wano omwaka mulamba eri twaliyo emyezi 3 emyezi 5 tulimeyo kasooli tulime lumonde tusimbeyo ne muwogo season manatuka ey'okungula kasooli tukungule kasooli omukulu nga bwatusuubiza leete bannamawulire balikodinga ebintu bye tukoze ffe batusiibule naye nga tutandika olwo tugonze tusaaye twambuka mu nsozi waggulu ne tusaawa tulimye kasooli waffe eyo gyali yalina ettaka eka nga 5 biri eyo busunju ttaka ddene otambula n'okoowa so entunondamu awo awatuufu wennyini asobola okuva ekintu ekituufu awali factory ne tulima bulungi
twali twakatambuzaako ebbanga kasooli olwo akuliriddemu tuli mu mwezi nga gwakutaano nga guggwako ne wajjawo embeera e Kampala bajjuke gye twalinayo TV ng'era tubiraba ebisinga olwo Stella n'omuwala omulala ennya ndyerabidde kawala akakeeru bwe kati batandise omukuba bajja mu TV yakola bino ne bino bitandise twakabira bwayitawo ennaku bbiri ng'omukulu si wuuyo asonza azze negamba tufunye advantage omukulu azze kyeyatutuma tukikoze weekiri katumulage bye tulimye ffe batusiibule tugende ne tutuuka ne tumulambuza waggulu mu nsozi n'agamba omulimu gw'amaanyi naye nzirayo Kampala buli kimu kigenda kubeera ki kalatibu kanzeyo Kampala nja sindika bannamawulire balage ebintu bino nze mbasiibule bwe yajja e Kampala wayita ennaku bbiri nalogamba mulwadde muyi tubiraba ku TV muyi omusajja muyi ayitawo ebbanga mukulu we olwagamba musajja ono bw'afiira ku kitanda bano abaana bajja tufuukira ekiteega wano atandise otupanga awo atandise okubeera rafu emmere tekyajja tutandise okweyiiya emmere tulina kugenda mu lusuku ne tujjayo ettooke tewakyali bikozesebwa ettooke mulitokosanga bwe riri temuli munnyo ne mulirya tugamba naye tukoze tutya tewatunayita bbanga agamba mubbye TV naye nga wagamba okubba TV waggale ne kufulu kweri olwo atupanga akole ki atugobe ne tumugendera kwerosa era chairman w'ekikandwa akimanyi bulungi n'omusango yaguyingiza mu bitabo bye nagamba abaana bano bw'oba oyagala bagobe mu mbeera entuufu tobassaako ki misango nagamba nti nze kyenjagala oli ajja kufa batufuukira wano obuzibu sina mmere yakubaliisa oli mulwadde abadde abalabirira nze kati sikyabeetaaga oyo muganda wa Brian White yes mukulu we nagamba era kati sikyabeetaaga wano n'atugobera ebweru bannayiba baawo bonna bakimanyi ne bagamba bannaye temwandisiza mwandibalinza afazaali bakungula ebintu byabwe bafunemu akasente bagende nti nedda batambule bagende omukulu bw'ali wona balijja ne bakima oba ebintu birituuka bagende balidda ne bakola ki ne babikungula tetulina dde 10 wetandikira bannayiba be batusololezaawo ku busente obwa transport buli omu n'akwata lirye nze nenkwata eri ebusoga nentuuka ebusoga maama yali musanyufu okundabako gamba obuze jjuka baali batujjako amasimu we don't communicate to nga n'abantu bebbanga lyetwaliyo kakambuuze yes emaali yo gye walina Kampala wano engatto yes n'ennyumba ebintu nabirekayo eri byalagawa kati omaze emyaka egi ebiri toddayo eri osobola okudda ewalandi road omugambe ki kobedda kyenebuuza muntu omusajja yalina akayumba kemakindi atunda emaali ye emaali yo yagenda n'ennyumba saagenda kubanja mazima tulina wotandike bajja kusaba renti nga ne renti gwe bakusaba wa myaka n'ebintu ebirimu tebiweza sente ze bakusaba nemanya nti yolosi nga option eriwo yakuddawa waffe busoga oluzeeye wammwe zizeeye busoga embeera enyiga tuuka ebusoga mawulire jjuka gaali gaayita buli akulaba kagamba laba ogubbi omubbi wuuyo nagamba naye siri mubbi nagamba twabiraba abaana ne batandika okundagazi kiripu ku masimu gaabwe social media ono eyajja oli mubbi wa confessinga oli mubbi olutandise olutambi lwe baakukozesa ng'otuuse wa Brian White Michael gye yabatwala ku sitanti zammwe wogenda okuvaayo omwaka mulamba n'omusobyo nga n'ab'okukyalo balulina bagamba mubbi wuuyo ne maama n'agamba okomyewo okukola ki mwana wange maama ne mugamba simu n'agamba nze nkimanyi toli mubbi naye okomye wandifunye gy'olaga mpulira nange onswaza ka maama ndagewa gyenvudde bangobye ndagewa nagamba fazaali genda weekubirira enduulu mu bannamawulire ntambudde ngenze ku Baba TV ngezezzaako naye nga mumanyi tolinaamu kasente tolinaki nebigwa maliri nenkomawo ku kyalo nembeera ewa maama yalina akabaala awo kolakolako naye awo mpolampola nfunayo kasente nempangisa akayumba awantu naye era nga ogezaako kugenda osaba emirimu kiri ekintu kyatambula kiyinza okuba Kampala tekyakola naye busoga buli yalaba ku kiriipu eyo ekintu kyatambula baakikuba bagamba omubbi wuuno yagenda wa Brian White emikwano gyonna press conference yali n'ababbi abaddala nabwe tolina we wakane nnyo neogenda mu sawuni nti bakusala enviiri oli akusala atya olaba ne mashini endala agijjawo n'ateeka aganyiza okungendako ne mashini nakola kyaki mazima nembeera mu fiya ngezaako okunoonya emirimu naye nga bw'ogenda okunoonya omulimu nga omanyi nti
bw'owaayo erinnya n'owaayo ndagamuntu oli agenda okulissa mu kompyuta nga bamulaga nti ono ye Gindi ne ku YouTube nga kwebiri tebakuwa mulimu mbadde mu mbeera nga yakunyigirizibwa kati kangende wali yes maama wa kuwadde akalimu akugumikiriza ku bbaala yes otandise okukola kabaala okabaala nga nkolawo era nga nfunaku kasente nempangisa akayumba enakalama kabaala nga ngenda nenkolako wali wamaama ebuseesa nenfuna bayangamba tojja pangisa ku kyalo wano ekiriwo olaba kyoyitamu genda enakalama nengenda enakalama nempangisayo akazigo nva wali nenzijaawo mukisa mubi mwezi ogw'omunaana omwaka oguwedde mukadde wange naafa ne maama yafa yes maama naafa ate mu mbeera y'obulabirize kuva buto yes yali akubeererawo yes maama wo bwakufaako yes kyekyaddirira mbeera kutabuka kuva mu mwezi ogw'omunaana we yafiira 2021 mbadde mu mbeera sina kalimu jjukira eri gye yali ali yali wa musajja mulala maama yanoba ewa taata nga tukyali n'agenda n'afuna omusajja omulala nga omanyi nti omuntu bw'afa tebitambula bulungi n'ebbaala n'efaawo ndi mu mbeera abadde nnyiniyo amaze okufa bintu by'ebbaala yali apangisaawo bintu babiggyemu muzeeyi wange abitutte eri ewuwe tebakyakola ate jjukira si taatawo taatawo naye taata wange embeera si nnungi era bamumanyi ku kyalo omusajja embeera yeyo bwetyo naye okufuna ekyokulya anyigirizibwa naye sijja tuula awo timunyigirize negezaako okweyiya nkoze ntya gezaako okwekubira enduulu basobola okunnyamba nfuneyo akalimu naye nga bujja ogenda bagamba gw'oli mubbi ekigambo obubbi ekintu kyempitamu ekyo kyenakola kyenayogera nti ndi mubbi kinyigiriza okutuuka ku extent y'okuba nti neekyawa kambuuze yes kaakati omwaka guno gutandise toyina bazadde yes wava gye baakutwala yes mwagezaako okunoonya ono Brian White abawe sente ze yabasuubiza naye kye baatukola kiri ekya kibooko nga tukyabeerayo osobola okuddayo ku mulyango awo ate mujjukira musajja akuumibwa akuumibwa osobola okuddayo ku mulyango awo ojjukirayo twagendayo nga tukyabeera naye ne batukuba kibooko kati osobola okuddayo awo ddala oba tosobola nagezaako okwekubira endulu mba namawulire naye nga omanyi nti oba tolina akasente batebitambula okufuna omuntu omutuufu asobola okuyamba kizibu njagalira nkubuuza ekirala yes oyinako mirimu ki gyogezezaako okunoonyaako olabe nti obulamu bubaawo nagezaako nentwala empapula zange nga bafulumiza gundi nga baagala okuyingiza abasirikale mu poliisi nengamba kangende mu poliisi olwaliddi omwaka oguwedde bwe ntwalayo empapula ne bagamba jjukira nayingirako SPC emyezi ejja 3 ba SPC abaakuuma akalulu kituufu bwe ngezaako okuyingira SPC awo muganda wange naye nakakolako omwezi ogwo gumu osinga tatayipingamu linnya lyange agenda okulaba nga sibe babbi n'agamba ffe tetukozesa babbi poliisi amateeka ga poliisi omuntu yenna alina criminal record tayingirawo era nakola omwezi ogwo banange baakola 3 n'omusaala saafuna yes banyingiza nga tebamanyi bagenda okkebera bayingiza yes ayina akatambi yali mubbi ne bagamba amate era n'ansomera yajjayo ebyabwe sibimanyi bulungi simanyi article simanyi biki ebyabwe police act biki omuntu okuyingira police alina okuba nga talina criminal record yonna naye ate nga nze nina kiripo nga nkofesi nga ndi mubbi n'agamba era ano webikomye nenkomaawo ne bansangulamu nenvaayo era kyannuma nnyo ne baleeta olukalala lw'amagye ebyokuyingira erodiyo nengezaako kyekimu ekyo nengezaako nagendako ku Victoria FM ebusoga ne bagamba muganda ffe twakulaba wano ne bagala kutubbako byuma naye ebya Ddala saali mubbi kaali kakabadi kuzannya kintu banfunira akasente saakafuna byebya Ddala ne King Mike asookuva era King Mike olumu nagenda ku Baba TV yavaayo n'agamba yes abaana mbamanyi nze nabatwalayo era baŋŋamba nti babbi olwo nga yajjako omusango nze baŋŋamba babbi nange kwe kubatwalira mukama wange kiripo eyo Baba TV egirina era basobola ogikubira
baŋŋamba ababbi era nze ne mbatwalayo yakyeyambula akijjako oba okitegeera nangamba banaye nkoze ntya ngezezzaako mu mbeera yonna kati ndi mu myezi 4 landlord yangobye mu nnyumba nangamba sisasula sina wenkola sina kalimu landlord nangamba nangamba sijja kukola ki sijja kusobola mbadde mu kitanda na mufaliso ne twebala nangamba nze kantwale bino oyitaawo bwotyo nenzikiriza kuba sina kyakkola naawe okiraba nti nange obadde tomuwa mbadde simuwa myezi 4 oddukira tokola sikola njagala embeera yonna gyonnyonnyodde giwulidde bulungi nina ebintu byenneemulugunya mu nkola gye mwalimu ewa Brian White kale ebyo byonna katubiyiteko kuba byaliwo ate n'ensonga zo zirina wali weekubiddeko omulanga eri ow'obuyinza yenna omubuulire emboozi eno kati nga bw'ogimpadde oba tokikolangako obadde oli mu mikwano okufulira kalimo nga bagoba bugobi sikikolangako olw'ensonga ebbanga lye naliyo nina ebintu bye nalaba bano abasajja bali connected ti nga bw'ogezaako mu mbeera yonna tosobola kwemulugunya ng'ogenda oba ku poliisi olw'ensonga bali connected abawala abo olumu baagezaako okuvaayo kuba ffe tulina bingi bye tumanyi eby'omunda olumu baagezaako okuvaayo ne babassaako abasirikale abatambala uniform mu nnaku ezi nga babakomezzaawo siteeranjulira namanya nti wengenda ku poliisi era kyekimu era saatawaana agenda ku poliisi kwekubirira nduulu era nga lumu baatugambako n'agamba mmwe lwe twagendayo nga tuva Busunju n'agamba agezaako okukola ekintu kyonna tugenda kukwata obutambi mmwe kennyini mwayogera nti muli babbi tolina ngeri gy'okyejjako bwe tujja okukwata tuteekeyo tubakwate tubateeke mu kkomera kati tosobola kuddukira ku poliisi the only police gy'osobola okuddukira be bannamawulire naye n'akasente nga tokola ki tokalina mu mawulire gano gendimu nze siina we baŋŋamba nti omuntu mugjeeko ssente okwogera ensonga ze kubeera ne wano okujja siinawo omuntu ampadde ssente nti noonya omusajja ono ate nga ne interview eno tugikolera mu bugobi we tuli kubanga embeera gye babayisaamu eri balina n'ababatambulirako lwakuba ate nze ebyo sibitya ekya bulijjo nze tebankanga ate era nange nkimanyi kyasobola okukola nkimanyi nekyensobola okuyitamu era ndi ready nnaku 3 emabega mbadde ngenda kwetta n'obutwa bwange mbulina mpita nabwo in case of anything nze ndi willing okufa obutwa bwange mbulina era nga ndi willing okufa naye nga nwanira mazima naye ngenda kwetta olw'embeera ngenyize bangobye mu nnyumba sina wensula nengamba naye nkoze eki maama wange yali ankwatako afudde yakamala emyezi 4 wansi twakamuziika sina wenzirukira nti ngende nfuna obuyambi nendaba nga option eriwo yakufa butwaki obwo bamuyita naguze wa 13 nfiire mu tulo saagala kufa nfa yakwetuga njagala nfiire mu tulo afazaali kumachanga yakola ati nakola research wange ne baŋŋamba nti bw'omira omungi ne weebaka toddangulu ngati kibi ekyo yes tukoze tutyo musigaza wano kuba nedda mwani nyambye kubeera ndigezaako okwekubirira enduulu bwe mba siyambiddwa mu bbanga ttono ebya ddala naye oyo ne bwe mukujjako era wabeerawo omulala era gwomanyi gye wamugjiira oba ojja kujjayo omulala era okwekubirira enduulu zino kati awo wennyini awo wengenda okusimba essira kubanze kati kankubuulireko emboozi gye yatandikidde interview ng'enkalubiridde naye emboozi gye yatandikidde yaguma ngikole waŋŋambye wava ebusoga ng'ozze Kampala kuyiiya wajja n'obuyiiya mu mutwe nti oyiiya n'ennyimba ensi tesobola kufiirwa muntu alina ebitone nga waliwo bangi abatalina bitone abanyigiriza abalina ebiki ebitone ekyo njagala kikuzzeemu amaanyi nti ekitone kyo kubanga ekitone kino tewali ajja kukuwa mulimo ekitone kyo kyennyini kijja kukola ki kijja kukuwa omulimo bangi nnyo bye babyogeddeko ebyo ne bakola ki kakati newankubadde ebyo mbyogera nyina we njagala okutuuka tosobola kwekubira nduulu wantu wonna kubanga oŋŋambye abasajja bali connected emboozi eno singa tuginyumyako n'ebitongole eby'eddembe ly'obuntu simanyi
kubanga emboozi eno eriko ebifaananyi Yes. eriko n'ebirala by'otasobola yisa ku kamera Yes. bingi nnyo. Simanyi ddembe lya buntu awo nawo nsonga emu. Ensonga ey'okubiri, obuteekola kikyamu kubanga olemereddwa otuuse ku kisenge. Yes. Wali agadde mu vidiyo eno abantu abagenda ogiraba bakolere ki? Ekisooka mu byonna njagala eddembe lyange ng'omuntu n'abantu okumanya amazima nti saali mubbi. Abanjulira be nnina abalaga nti saali mubbi gye bali. Ekibuye ku katale bw'obuuza omusajja asoloza empooza anjulira nali nkolawo buli kumakya saawa 10 mbanjazeewo engatto zange paka saawa 2 ez'okumakya. Emisana tetukolanga KCCA tukwata akawungeezi ku totaalu bakimanyi bulungi we nali nkolera. Landireddi wange Penina ku Winners ku Salama Road yali anjulira nga ndeeta obugatto bwange n'embooza. Pirate Beats producer wange emakindye akimanyi bulungi era bwe yalaba nti ngambye nti ndi mubbi n'agamba buli jono mubbi era kati naye takyanzikiriza agenda ku studio. Nembeera awo mu mbeera nga ya bugubi. Njagala mazima bantu bamanye nti saali mubbi. N'abaakikola King Mike aveeyo ayogera amazima agambe nti ebya Ddala nga bwe yaŋŋamba nti stunt agamba abantu nti kituufu yali stunt ng'amaze okulaba ebifaananyi byange ne Bobi Wine agamba abantu nti yali stunt. Ekyokulala ebbanga linamalayo baatusuubiza miliyoni 7 bampa akasente oba sikyo nga tebasobola kumpa akasente nfuneyo omuzira kisa nnyambe ntandika okukola emirimu gyange. Nzeewo afazaali engatto zange oba afazaali ngula ebyuma bya saaluuni ng'ebyo nze neetule ntandika okukola emirimu manye nti afazaali ndi mu kwekoza kuba sikyalina we nsaba mulimu ne bagumpa naye neetaaga nange obulamu buddemu butambule. Ndi mu mbeera ya kizikiza, ndi mu mbeera ya kugezesebwa, buli akulaba akuyita mubbi, buli akutulako akuyita mubbi n'obeera awo n'oyambala bihudu buli kaseera. Ekitone kyange kyafa ndi awo sibitegeera. Kati nze nja kubuuza ekibuuzo ekiri sinsiya kuba kino kiri ku record. Yes. Koze erinnya wangambye gwana? Luyiba Bablo Mandem. Luyiba. Yes. Luyiba. Njagala nkubuuza ekibuuzo eky'obuntu kiri wakati wo nze nange. Yes. Toli mubbi? Siri mubbi, sibbangako. Okwebaka n'ennyange eyeebase wali gwe n'akaziika sibbangako. Akagambo stunt nkajjukira nga Mike akoogera nti ogenda kuzannya stunt. Weewaayirize nti obadde mubbi kijja nakuyamba mu kaalya ye ya music. Bayimbi bangi abavudde bagamba baali babbi kikuyambako mu bantu bagamba nti yali mubbi yalokoka era yankubaganya. Nange n'enkya nagamba yanga mulo yali mubbi. Levikson nangamba kati nawe ovaayo n'ogamba nti obadde mubbi ono ajja kuyambako otuzannyire kye twagala nawe kikuyambeko mu kaalya ye ya music. Naye ne bitandinga up mu obwagazi bw'okuvaayo ng'omuyimbi. Yes. Bwakukirizisa stand y'okweyita omubbi. Yes. Naye nze nkijje muggwe toli mubbi. Siri mubbi. Abantu bompeereddeko obujulizi. Yes. Omuli Landireddi Penina. Omuli omuwooza w'ekibuye aku katale. Olina producer. Na producer Pirate Beats akimanyi bulungi. Abantu abandabanga ku kyalo sibbanga kera banjulira ku kyalo ewaffe nali nsombera abantu amazzi neetika nga sina mulimo gw'ennyoma okulima nnima. E Kampala sina gwe nali nkosezza we mbadde wonna ne bw'obabuuza kati obubbi nga nabba kyera nga nabba wa. Mazima. Yes. Nkuwulidde bulungi. Kakati nze ebiseera ebisinga ebintu by'amateeka mbireka ne bibaayo. Ebintu bya bannamawulire abatakwata sitore z'abantu banyigirizibwa. Nabo sirina kya bakolera. Mbaleka nabo ne bakola ki? Ne babaayo kuba buli omu ayina engeri gye bimunyigirizaamu. N'abalala bano bankanga tofulumya sitore nabo mbaleka ne babaayo. Kubanza ate bwonkanga omanyi navaawa omuntu tasobola kukimanya. Naye mu mbeera bwetyo kansinzire ku vidiyo eno. Nyina abantu bemmanyi mu ggwanga lino. Bendabye nga bayamba abantu be basanze mu mbeera. Bw'oba olina b'omanyiyo bakubira omulanga naye nze nja kutandika nkubira abantu nga 3 omulanga. Nyina mukwano gwange gwe nkolagana naye bamuyita Nkooyooyo Elisa Kiwana sajjo nalina kampuni ezimba. Ate tozitonyooma mirimo. Nkooyooyo mu scout ayagala nnyo abantu abalina physique ate abayiiya. Sigambye nti Nkooyooyo yaleeta abantu be bagamba nti babbi kuba nze mu bigambo by'oŋŋambye siwuliddeemu nti oli mubbi.
oyo omu mukoowoddeko atunule ku vidiyo eno. Ina mukwano gwange bamuyita Senga Kulannama. Yes. Akulira abasawo b'ekinnansi ye nannyini kibiina. Namulirako era nali mulabako ku TV, baali baterayo TV nga mulaba ayamba. Kulannama oyo alina ekibiina bakiyita Tuli Bumu. Tuli Bumu ky'abasawo ba kinnansi mu Uganda yonna, ye President General waakyo. Yes. Musaba alabe vidiyo eno. Ekinaava mu kulaba vidiyo eno ze sikimanyi. Nyina omwami we omubwati Jumba Lubo aligaweesa. Nze ndi mukubira bange mulanga. Yes. Balabe vidiyo eno. Tulabe oba bwe banaalaba vidiyo eno wanaabaawo kye bagirabyemu. Yes. Kuba bamumanyi ndi wa mutima ogwo gwe njogereddemu ekyo. Yes. Bo balina obukugu obusingawo. Njagadde nkubire ku Seekawumalu. Nalaba Seekawumalu ono musomi w'edduwa w'e Nansana. Yes. Ng'ayina engeri ki gy'akwatamu abantu. Kuba naye yayita mu haso ze zimu. Namuwulirako nga ayiriba ne haso ezifaanagana ezo. Yes. Kale ate wali gwe oli upcoming naye nga ye yavaayo dda. Yes. Nga bamujja waggulu gye yali alaze nga bamussa waki wansi. Nsaba naye vidiyo eno agirabe. Seekawumalu wenna wooli tunulako mu vidiyo eno okuva lwetandise mpaka lwesembyeyo. Kakati bwe nvaawo njagala yenna omuntu asobola okutuusa vidiyo eno ku mukulembeze w'eggwanga Kaguta Museveni ne yali amuvuganya Bobi Wine. Yes. Bonna batunule mu nsonga eno. Kuba entalo z'omu kubanga ajjawo ono ate n'ono abeerenga kwegamba ziyina be zaatwaliramu mu bwa Saalumanya anaakulembera embeera y'okuyamba akuyambe. Olaba ne bw'aba mubbi bamurehabilitating ate gwe atali. Yes. Kati gubadde mulanga gwange. Oyinayo omuntu ow'enjawulo golooza gwali kubidde omulanga akuyambe. Oba kyaliwo wa ku kyalo kubanga ekisooka sooka obakubira omulanga tunaasembayo ne kino kye mbadde ngenda okusoosa. Oyinayo yenna gw'olowooza. Omulanga nja sooka gukubira. Ba producer bandabenga omuyimbi atali mubbi kuba buli studio gye ngendako bangoba olwa kiripu eyo. Omulanga ne ngukubira Seekawumalu yonna gy'oli nkulaba ng'oyamba abavubuka bangi abali mu mbeera gye nnimu. Maama Fiina, Senga Kulannama, abalwanizi b'eddembe mwenna gye muli, beesikonyeeko ne benkonyeeko bonna nvayo nyambibwe, amazima gategeerekeke, ensi emanye ekituufu, nyambibwe nange obulamu buddemu butambule nga bwe bwali. Bwali bulungi nakola emirimu gyange ntandise okulikodinga music wange nange ekitone kyange kiveeyo nziremu ntambuze obulamu nga bulina otambula. Lwakuba ntiddemu nti era bajja kunnumba, bajja kunkolako obulabe. Nze mbagamba ekintu kimu, ntambula n'obutwa bwange. Ndi redde okufa naye ng'amazima gategeerekese. Ndi redde ku kyempiseemu, obugubi bwempiseemu lino ebbanga. Ndi redde okola ekintu kyonna. N'oba nanteeka mu kkomera nja kuyiya amagezi agejja wafa zaali nfiire eyo. Naye ng'ensi emaze otegeera amazima kuba nkyo bagenda kunnoonya. Abasajja bano benkonyeeko mbamanyi. Kye basobola okukola nkimanyi. Ngenda kunoonyezebwa era abasobola okunnyamba munnyambe nga mukimanyi. Nze nkimanyi bajja kunnoonya lwakuba nvudde ne njogera amazima. Baganda bange abalaba twali nabo tebasobola kyogera kuba batya. Nze olw'embeera ey'okunyigiriza gye mpiseemu okunyigirizibwa. Mwali musanvu. Twali musanvu. Omukaaga simanyi na gye bali abalala. Kankubuuze. Yes. Ekitegeeza singa. Yes. Wavaayo ensi n'etakulaba nga vidiyo eri bwe yali. Yes. Wali ekoledde ebibyo biri n'obivaako. Obugatto bwange bwali bumpa ssente. Nga ntandise okulikodinga music era nayogerako ne Frank ajja owajja live nangamba nja kulikodinga video yo eya Kigumbulizi. By then naye nakakola oyimba balita Kigumbulizi bulungi nnyo. Pered BC yalunkolera nengenda mu office wa Frank nga sinagenda mu bino nagamba olimba nja kukolera video nonyayo bukadde busatu era nga ntunde ngatto zange era nga nina essuubi nga bugatto bumpa ssente nga nina essuubi nja kukola akasente kange ngende wa Frank akolere video. Naye gye byakyukira saamanyayo. Ne kujja live kati ntyayo. Tolina bw'ogenda batandika kwe teri atakimanya nti nvuddeyo neerangirirako obubbi. Bagamba omubbi wuuyo. Yes, mubbi. Tunamalako tya n'omubbi. Namalako naye. Ne wogenda n'obatuukamu obasanga banyumya ne basirika. Nanka kutunulako bwe bati. Nomanya
gwe kino omanya mu mutima n'ogamba naye kino ekyaddala ambaviire n'obaviira olw'okutya ne face ze bakulaga sirina mirembe ebyaddala. Njagala weyambisa akaseera kano Yes. weetondera abantu banno be wakula nabo. Yes. Olw'okweyogerako ekigambo ky'obubbi weetondera abantu b'e Busoga kubanga kino ekikolwa kye wakola kankubadde kinenyeze w'abaakikola naye wakyetandikira. Yes. Wayingira ddiiru ng'olowooza ogenda kukulaakulana teyali nnungi naawe ovunaanyizibwa ku kyakutuukako. Yes. Sinziira ku vidiyo eno weetondera abantu b'e Busoga. Banna abantu mwenna ab'e Busoga baganda bange baani nazze babaaba bamaama abali e Busoga kyenakola kikyamu nakikola nga ndi nti njakifunamu akasente oba oli awo mbona engeri ekibwikirira nveeyo n'olwemba mbeetondere kyamala kyakyuka kyafuuka kikyamu ayi ndi kubeetondera mu mbeera yonayona nakola kikyamu era nkyeidusa kyekimbisiisaamu kyekintigwemya kyona kyona nkifuniemu era nfuniemu okwega kw'amaani mbasaba mu nsoni we n'abantu mwenna ab'e Buganda abawo aba Uganda okutwaliza awamu mbeetondera okwewaayiriza ekintu kyessaali era kyesikola kinyigiriza kindetedde okubeera mu bulamu obw'okutya bulamu obw'okweraliikirira mu bulamu obw'okubeerawo ng'oli mu nsi wekka ng'olaba abantu naye nga gwe ng'omuntu oli wekka tolina yadde muntu ayagala okwesembereza mbeetondera ne Uganda okutwaliza awamu bannaddembe abalwanira eddembe ly'abantu basobola okukola research ne bamanya nti ebyaddala oli bw'aba alinayo ka kiripu nga nali mubbyeko oba nali nkozeeko ekintu asooka leeta oba oli alinayo police reference oba ku poliisi awantu wonna asobola okuleeta n'agamba nti awo no wuuno ebyaddala naye nga sina kakwate kukubba sibbangako sinaayo kintu kyonna kikwatagana na kubba kye nali nkoze wabula bakinyingizamu nga bagamba ngenda kuzannya stunt bampa akasente era sikyaddamu kukola kintu ng'ekyo okusinziira ku bantu abaagendanga wa Brian White. Yes. Eriyo omuntu gw'ojjukira nti bwe yajjayo yakulaba nga tusobola omubuuza nti omusajja ono yaliyo n'agamba ye kuba mulina abali omusanvu be mwaliyo ate waagendangayo abantu bangi. Yes, bangi nnyo. Olina bye walabako n'amaaso gasooka nti tiyamba oyo twamulaba. Tulina Tichampamire. Tulina Gravity omutujju. Tulina Big Eye. Mbalani Ndekaani. King M.i.S.O. Ndekaani bangi bwe bati. Bajjanga era nga batulaba era nga bajja ne batulambulako ebusunju nga gye tuli eyo mazima. Yes, bangi kutegedde sewaayiriza nti omusajja amwesibako no ku YouTube bw'ogendayo baabisaayo bw'oteekamu testimony of a former youth gang member ojja biraba bw'oteekamu Babylomandem ku ebiri bw'ogenda ku Facebook y'omukulu Brian White Foundation ebifaananyi gyebiri ekitali kimu ebitali bibiri ebitali abiri ebiwerera ddala bwe biti bingi sewaayiriza simuwaayiriza ge mazima. Yes. Njagala nsembayo nga nkubira Frank Gashumba omulanga owasisimuka Uganda. Frank Gashumba y'omu ku basajja mu ggwanga lino abanjiribya nga nkoze vidiyo zino anjiribya ali Frank Gashumba amala n'akutegeera laga nti byewakola byali bwe biti olulala bikole nga bwoti. Alina ekitongole bakiyita Sisimuka Uganda kyali kisisimula abantu ate nga ndaba bikyali byogerako bigwa mu kategole y'ebyo nti singa akukwatako Frank Gashumba musabye alabe vidiyo eno. Simanyi kyanaagijjamu naye y'omu ku benkubidde omulanga nga ngatta kwabo abalaba bagirabe. Kati nga ngenda okusiibula mu vidiyo eno obweraliikirivu bwo ku bulamu bwo kye kitugenda okusembyayo. Okyasobola okutambula ne weetaaya oluvannyuma lwa vidiyo eno ogenda kutambula otya ng'ogyeko biri ebyokwebikka n'ehuudu leero weebikudde olw'okuba nti kino kiriko obulamu bwo. Mbeera ki gy'oyitamu eri obulamu bwo ne security levels ng'omuntu? Ekisooka mu byonna sikyalinawo ensula era nga nsula mu buloogi bwe mba nfunyeyo ampaayo omutwalo naye ogenda nenkaabira mikwano gyange ampaayo omutwalo nfunayo omutwalo nengenda mu kaloogi neneebakaawo lwesifunye nga eri gye baggula ebibaala ate ndi muyimbi
nengenda mu kibaala bwe mmala okuyimba ne neetuulira awo bakatebe nensumagira bwe bukya bwe bityo. Oluusi bwe noonya ekipoota nenfunayo ekipoota nenfunayo akasanvu ng'omanya olunaku nduyiseemu. So okutwaliza awamu obulamu bwange buli mu matigga. Kyova nali nsazeewo neetuge nfe. Kwegamba. Nveewo. Kankubuuze. Yes. Nga nze bwe nva wano ngende ewange neebake. Gwe toyinaawo? Sinaawe ndagera ndowooza nja genda mu kibaala ekibaawo kyonna. Ndowooza n'ekinyonyi kiyina ekisu ku muti. Yes. Naye gwe tolina? Sirina. Olunaku bwe lukeera n'oga kambaze wano ku bbaala naabe ku bigere. Ng'olwo luwedde. Nkolayo ekipoota nenfunayo omutwalo olwo nga nfuna kachansi akeebaka mu loogi. Baganda bwe baakitwala batya? Bwe baakulaba bwe wazaalibwa nabo? Nabannyonnyola ne bakimanya naye era embeera ey'ewaffe waka mu kyalo. Bamanyi embeera si nnungi ne muzeeyi wange. So agenda mukaluubiriza. Olaba ye ng'omuntu teyeesobola. Kati ate nze ngenda ate mukaluubiriza. So mbeera mu kutaaya kuteeyenga. Nfunayo ekipoota nga nkola. Kitegeeza nti ne security yo. Yes. Oluvannyuma lw'okwogera ebigambo bino. Yes. Abasajja bali obatiira ddala. Mbatiira ddala era nkimanyi bayinza n'okumbuzaawo. Era kyo nkisuubira. Nvula mpita n'ebyange. Bwe nfuna chance ne mbalaba nti babo bazze kumbuzaawo. Mmira akantu kange. Fazaali bantuuseyo nga nfudde. Kuba kye basooka okunkola nkimanyi manyi n'otulugunyaamu. Manyi n'okupamu kibooko ziri batukubako. So mbatiira ddala mbitya kye kimpisa n'obutwa bwange. Yesebo. Naye nga bwe nfuna obwenkanya abantu ne bamanya amazima nabo ne bavaayo ne beetondera ensi ne bayogera amazima naddala King Michael n'ayogera amazima n'agamba nti ebya ddala nga bwe namugamba nti stand n'akyogera obulamu nja kwebaza Katonda kubanga akatambi bwe banga bano bakalina. Yes. Nakali naawe osobola okukasaasaanya akakuba kiri ekyasooka bana esirimu bye yabitwalamu mu mulabi. Yes. Kyayogedde nkakasa nti byoyogera bituufu ku bigambo ebyo kwe ŋŋenda okusimba amakanda era malize programu eno. Kakati nkubiriza bannange mwenna abali wano n'emitala w'amayanja, bannadiaspora abakyala abazadde muwulidde ensonga, bannadiaspora abaami abaweerera abaana Ssaako n'abakuzizza muwulidde ensonga. Munkubireko ku ssimu kuba naali bagambye osome ennamba ey'essimu naye naakunoonya era ajja ntera okumaliriza nga ngamba abantu nsome ennamba y'omusajja abayitiremu ku mbeera ye. Naye kaakati yange eyakanka kebeerako wano munkubire ku ssimu nsale amagezi omusajja ono muggyeko nti obutwa bwatambula nabwo kubanga temumanyi na bwe ntuuse kufuna musajja ono. Ekyo kimu. Ekyokubiri saalyagadde muntu muyiiya ng'ono atuve mu ngalo. Ekyokusatu puliddemu n'akalala kubira ku mukulu Bobi Wine ka campaign kitegeeza n'ebyobukulembeze okutereeza eggwanga nabyo abyagala. So be bavubuka ab'omulembe oguliko ate sitwagala kubafiirwa. Nsembayo nga nkubiriza ba producer nga bwe babagamba nti abayimbi abamu baali babbi nga mukyasobola ba producingira ennyimba ate ono gwe bayingiza nga ne muyimbi munnaabwe yakimuyingiza musobola okumuzza ebbali ne mubuuza omwana yali mubbi n'olema mugobaganya buki kugobaganya kubanga producer owayogeddwako n'abayimbi abo mubamanyi mubabuuze nti yange ono mwamujja mu bubbi awo tusobole okutegeera ensonga. Mbakubiriza munkubire pena amagezi amalungi bwe tusobola okusinziira okuyambagana. Mbasiibudde. Bayo chote kumbolezi Deje kumbolezi boy Nondo deje kumbolezi We no give a damn, we no give a fuck Pandy was that people them attack Chori baby, one day we a go rock Big up producer on this track Bali bako bambo no kwemba Chikusobola ino talanta mungu yanga buda Kente swelendi chaba sanda bula Nabako penga muhita na kugwa simula Raga muruso gandi chaba sensebula Moto mukulu musila munoyo eya kutula Chema wika twita chisandukula Chache nufo twita chifunde chibula Ayo chote chikumbolezi Ndeche kumbolezi